Kakati mwebale nnyo kubanga mugoberera nze salina sifu. Ndoza abalumwa kuno bwa kufa. Waliwo olugambo omwavu wa kufa. Waliwo engambo eziyitingana. Sizikakasa wabula nabirabyeko era ne mbiwulirako nti Bobi Wine mukyali ku amadika emmotoka etayita mu masasi naye ono bagenda kubanga bamugulira private jet ennyonyi y'obwannannyini nga ye mutambuza gy'ayagala agadde kutambulako wano agadde kubukako kugenda Kenya, Tanzania, Sudan, Egypt n'ewalala nti enteekateeka eno bandigirowoozaako naddala abo abamwagala n'okumwagaliza ebirungi n'okubanga ate mpozzi baagala obulamu bwe busobola okubanga bumugondera kubanga bo bamutwala nga pulezidenti waabwe. Kakati bino wegambira nti omwavu wa kufa. Mukyatendereza, mukyayogerera, mukyalumwa omutwe olw'amadika. Emmotoka etayita mu masasi Land Cruiser gye yagwenze mu maaso n'okubanga afuna okuva mu bawagizi. Kakati no Ssegirinya Muhammad agambye nti wandibawe enteekateeka banditende walirwa omukulu ne basobola okubanga ate mpozzi bamufunira jetika. I mean buli ano wejise na jetika private jet ngesolo kubanga emutambuza buli wayagadde ngennyonyi kwegamba tachagenda mu lukale tachagenda mu sima zino zimanya za lukale sima zino ate mwine flight muzita naye mayisiri nyanga kunyonyi ale simalo naye kagacho nacho nache muziita ye nga agendera muyiye ya wananyini obo lyawo abasimye ne family ye Ssegirinya nyagambye nti yes omwavu wa kufa era mukyalu mwanyo era bagenda kongera omunnyo mu kiwundu ngo mukulu bamugulira ennyonyi naddala abo abalina omutima ogwagaliza nagamba nga abo abasodo okubanga bavaayo ne bamugulira emmotoka eno si ya rayisi emmotoka eno actually elimu bilioni 15 n'okweyongerayo kakati bagamba nti n'ennyonyi bagisobola balina ssente basobola ogisonda kakati mwe munaddawo okulumwa omutwe olw'emmotoka kakati olwo banaleeta ennyonyi mugenda kukola ki si kwegwawo obutuwa n'okuzirika naye omanyi Muhammad Ssegirinya ono naye musajja wa bigambo bingi kankitwale bwentyo ate era musajja ayagala ennyo okubanga seeking attention oba ayagala ennyo okubanga ate mpozzi asasamaza asobola okubanga kino yagenze maaso n'okubanga akipositinga ng'asasamaza obanga agezaako kulaga nsi nti buli kimu kisoboka era ng'agezaako kulaga n'abantu nti temukya badde ngenda kozesa ekigambo ekinene nti temwogera nnyo lwa mmotoka n'ennyonyi tusobola. Kakati bw'atyo nno Muhammad Ssegirinya we yalabudde naga nga mwogera nnyo ku mmotoka tujja kuleeta nnyonyi kakati mufe. Ssegirinya Muhammad mumanyi bulungi nnyo ono mbaka omulonde owa Kawempe North mukulu ojjukira nti agenda kusikira Latif Ssebaggala ono nga yave mega mu kalulu akaggula Latif Ssebaggala Suleiman Kidandala n'abasawali kakati mbaka omulonde ku kaadi ya National Unity Platform era nga y'omu ku abo bakigatto ba Bobi Wine oba ba National Unity Platform abagenda maaso n'okubanga ate mpozzi balina omuzindalo gwa waggulu ennyo oba ebigambo ebingi ennyo nga boogerera oba nga boogera ku National Unity Platform. So mukulu oyo bwati bwavuddeyo n'akabatema n'ategeeza ensi nti bannaaye temwogera nnyo ku mmotoka tujja kukyusaamu aye tuleeta ennyonyi naye bisobola okuba ebyokusaaga ne munaaye ate kati weba emmotoka yajja abajogerako olulinga abasaaga nti bane tugenda kugira omukulembeze emmotoka nga teyita mu masasi emmotoka weba yatuuse lwaki oba weewuunya ennyonyi nakyo kisoboka. Kakati munnaaye byenjagadde okubanga mbabuulira singa mukere nkya ne bamulira nti ate nze naaba ngamba ki munagamba saabagamba mbatemezzaako mwebale kubanga mugoberera.